Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza bannange mwenna. Amatendo ga Allah jalla wa ala oyo asimye nze naawe kubanga tukyali mbakyassa. Tumwebaza olw'ekyengera ky'obulamu ng'ate bangi bannaffe akibatutteko nga tebalina kye bamumye nti ffe kye twamuwadde n'abutulekera. Wabula abutulekera olw'ensonga ey'okutuukiriza ebyo byatwetaagamu. So naffe mu kutuukiriza ebyo Katonda bye yatutondesa byatwetaagamu tuba n'ebigendererwa oba naffe ne bye twayagaliza oba bye twagala okutuukako. Mu nkola y'emu eyo tumusaba asaasire bannaffe abali mu bifo w'abaagala okubeera naye nga bigezesa obulamu nga mu makomera ne malwaliro abeere nga abasumulula n'okubanyweza basigale n'ekyengera ky'obulamu kubanga ffe mu Luganda tugamba obulamu bwe bugagga. Abafudde abali ku mulamwa emyoyo gyabwe agiramuza ekisa. Nammwe mbaagaliza olunaku olulungi. Baganda bange, olwaleero nzize n'essomo lino lyeŋŋambye nti okufa si kibonerezo, si kibonerezo wabula ssomo ery'okuyiga. Ndi musajja musiraamu. Bw'ogamba ekitonde kimu kyokka kyokka kufa mu busiraamu olina ebintu bingi nnyo by'osobola okusomera ku kigambo ekyo kyokka nga togenze wala. Kisobolera bulungi nnyo okusamalayizinga obulamu bw'omuntu n'amakulu gaabwo. Kisamalayizinga obulamu bw'omuntu n'amakulu gaabwo era nga twagambye kusoma nti tutandika okujja ebyo bye tuteekeddwa okusoma mu kufa. Oyinza okwekanga nga bino ebintu ebirala byonna byonna tebirina n'amakulu lwaki Katonda yabiteekawo. Yanditulekedde ekintu era kimu. And that is the very interesting part about the phenomena of life and God. Katonda yatonda ekintu yatonda obulamu n'atonda n'ekitonde kye bayita okufa. Kati ng'okufa bwe kumala kusobola okunnyonnyola bulungi obulamu bw'omuntu ne bwe buteekeddwa okutambula nga kuku streamlininga n'otambulira ku mulamwa Katonda gwakwetaagako kuba kukulaga n'ebisigadde byonna byonna. Omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali agenda okufa yagamba umma basahaba bonna abaaliwo mu kiseera ekyo ijjatulwida n'abagamba mbalekedde ababuulirize babiri. Ababuulirize abo ababiri omu ayogera omulala tayogera. N'agamba omubuulirize ayogera ye Qur'an. Bwe mulabanga mwina ebintu bye mutategeera bulungi oba we mulaba tiwaliwo we mutategedde nga mwetaaga okunoonya okumanya mukebere mu Qur'an ejja kubeekulaga. Naye ate bw'osisinkananga ng'omwoyo gwo mukakanyavu eri Katonda wo ate lowooza ku kufa, oyo ye mubuulirize ow'okubiri atayogera, ye tavaamu ddoboozi ayogeza bikolwa. Lwaki? Nti newankubadde okufa tekwogera bwe kujja gy'oli okyusa erinnya kye. Ensonga lwaki ffe mu Luganda tukuyita kufa nga kiva mu kigambo kufuula, ofuula bufuuzi mbeera mw'obadde. Abadde omuntu, then according to regions ewaffe mu Uganda they will refer you to different names. Bw'onoosisinkana ab'e Masaka bajja kuyita Nguli. Abadde omuntu bujje waffe wano mu Central ffe tubayi mu Uganda mu Kampala wawa n'emiriraano egirinaanyewo ffe tukuyita mugenzi. Bode yeeno omubiri gwo baguyita mulambo, Omuwarabu agiyita maiti. Kati bw'abanga abadde mufuzi mu kulembeze nga kabaka ffe mu Buganda efuuka njole, ogubadde omuliri efuuka njole. Kati awo olina okuyigirawo nti okufa kuno kukyusa byonna. Kwe kuddira omuntu abadde omukyala nga mukyala wa gundi n'afuuka namwandu wa gundi. Abaana ababadde bazaalibwa ne mufuuka bamulekwa ba gundi.
ne kujja kuba n'essomo eddala ly'oyinza okuyitamu okutegeera nti tekulema kyekintu kyokka kyokka Katonda kye yakola ndowooza ekitaliiko muntu gwe kirema. Oba oli w'amaanyi gatya okufa tosobola kulemwa, oba oli munafu otya tosobola kulemwa kufa, oba oli mulungi otya tolemwa kufa, oba oli mubi kyenkanawa tolemwa kufa, bw'oba oli mukakkamu oba mukambwe era okufa tokulemwa. Omusajja omu stories zinyumizibwako mu Qur'ani gwe bayita Lukumaani yali abuulirira mutabani we n'amugamba, muganda wange, mwana wange, ti ku nsi kuno totambulangako n'amalala. Tie n'amugamba ne bw'onoolinnya ettaka eryo ng'agenda oddyasa tosobola kuseeteza nsozi. Naye nga wonoona amwolekeza nti ekigenda ofundikira obulamu bwo bw'ogenda okuwangaala wano kye kikujja mu bulamu obw'oku nsi kuno ne kikutwala mu kkuba eddala w'ogenda. Olwaleero abantu ffe abasigadde kiki ekiba kikusuubirwamu? Kubanga okufa bwe kutuuka eri omu ku ffe mu society mwe tuwangaalira, tuteekeddwa okuba nga tutandika okureflectinga ku bulamu bwe bwe bubadde n'embeera gy'osuubira gy'alimu naawe gye wandyagadde obeeremu. Bw'obanga obadde olaba nti olina ky'omufiiriddwako ng'abadde akikusinzaako mu kutegeera Katonda n'okyekuusaako. Bw'obanga obadde olina ky'olaba ng'alina waawaba n'ofuna okwebuulirira ng'omanya nti obudde ssaawa yonna bujja. Bangi bannaffe abagenze mwalabye pastor. Nze omu ku bapastor, by the way, nyinza bagamba nti kiri controversial ng'abantu abalala bagamba, naye nze mutubadde mutwalanga omu ku ba genuine pastors be tubadde tulina mu mbeera gy'alimu. Oyo omusajja yayimirira mu maaso g'endiga ze mu church n'ababuulira ekigambo kino, n'abagamba nti zino empeta ze mulaba, abadde n'empeta gy'akozesa, n'agamba teyina njawulo, nagigula mu supermarket ng'ezammwe bwe mugula. N'abagamba amafuta ge babagamba ge tubawa mutwagalinyidde ennyonyi ngenze gajja Isirayiri ngenze kola ntya, that is olive oil gwe tugula mu supermarket nga nammwe bwe mugula. Gwe omuntu ali genuine bw'atyo osobola musanga luddawa. It is only upon omuntu ono gw'abuulidde okujja lesoni mu byamugambye n'asalawo ekkubo kwatambulira, kubanga osobola osigala ng'obuze oba ng'oluŋŋamye okusinziira ku ekyo ky'opiikinga mu ssomo ly'omuntu ly'aba akusomesezza. So the man was crystal clear. Abantu n'ababuulira. Abantu bwe baatuuka eri bo buli omu n'asalawo okutwala mutima gwe kye gwagala. Responsibility y'okutegeera. Ffe okwogera kw'okusomesa kubeera kw'ogwo omusomesa asomesa, naye ate okutegeera buvunaanyizibwa bw'oyo gw'osomesa okuba ng'ategeera. So bano bapasita abasigadde nga bwe beekweka be muyita abali genuine. That man was bold enough najja n'abagamba nti bino bye tukola sebo eno bizinensi obutambi we buli, unless people choose okugoberera ebintu nga tebafaayo kujjamu mulamwa. But that man yayimirirawo n'ayogera. Look at this COVID saga. Bwe bayogera ku corona tyaze Uganda, that man said corona taliwo wano, because he believed in what he professed. Yabagamba bwe wabaayo abalwadde ba corona then mubaleete mbasabire, because he knew ye mu mutima gwe kye yabadde akkiririzaamu nti Katonda gwakkiririzaamu akola bwe byanga bulwadde bwavudde eri nga yalina obuvunaanyizibwa ku bantu. Why did they decide to take him to prison instead of trying him? Because tunoonya bagamba ekibuze tonoonyeza wamu ekisotto kisanga mu kinaabiro. Singa gavumenti yali genuine, lwaki teyakwatayo abantu negamba nti babaana abalwadde ba COVID yiga, we challenge you, sabira abo. But they continue to keep them elsewhere gye bagamba nti babaterese with all the false information about conditions ez'okutereka abantu mu karantini na ki n'eddagala eribaweebwa na ki byonna byonna. That man stood against it. Era afudde bw'akyogera
afudde bwakyogera mujja kunsiba mugenda kunkola buli kimu naye tewaliiwo bwe wabaawo mumuleete tumusabire. Bano ababadde nga basabira abantu bulijjo nga kyaki zisaba zireeta ebyamagero zikola zitya eruwa etaggala. Naye era ekyo kibaamu ekyokuyiga mu ebyo byakoze. Then the funny bit of it is where you find people failing even in nakageza akasembayo obutono. These are our pastors. I've seen 2 interviews zaba pastor. Nemulaga ekyennaku ndi mu bika bya Buganda. One is Senyonga belonging to my clan. Ye yasoso kuvaayo. Anamulangira okuba nti alina sirimu yamusiga abantu simanya abadde mu kyayi abadde akola atya. Ye nalowooza nti ali kumulamwa kiriya nga ye Pastor Senyonga oyo muganda wange mu bika bya Buganda. Size kumukolokota size kola ntya, yet is doing the same thing. Disclaimer agiteeka ku kyakola kyennyini. Navaawo nga naye yeerangirira. Pastor Senyonga, it is ebyo byoyogera kuono nga afudde. Believe me, there will be someone else ajofuna guts ezibikwogerako. Brings kojja wange Bugembe. Naye nadda mu kintu kyekimu. Bugembe, I thought, by the way, ngotunulidde n'emyaka gy'olina gwe wandibadde ate n'omukisa ogulongoosa mu bwangu okusinga ate bano abalala abakadde. Naye empalana gye mutadde ku muntu esukka ne mutuuka n'okuwalana n'omuntu afudde. Ndi obulwako ekintu ky'omwogerako ekirungi, yet you are in the same business. Believe me, nga we mukola ebintu era naye bw'abadde abikolera omuntu bw'abateekako eki bw'omuntu we babateekako analysis. Singa omuntu agenda kukola analysis ku bikolwa byo nga Bugembe, ku bikolwa byo nga whatever the church could be, era omuntu ajja kusanga ne loopholes ng'ezo ono zwe ziri. Ekyennaku kiri kimu nti mwe mukyafiiridde ku kyobulimba ate ono yiga kye yakyusa. Yiga abadde musajja akulaza ebintu bino byonna ng'omuntu alina amagezi osobola obipikinga n'otegeera. He turned his church into a theatre where comedy was acted. N'alyoka yasookera yatandikiriza mpolampola ng'afuula church ye theatre by inviting abayimbi b'e Uganda. N'abaleeta ne bakola katemba waabwe mu church. Church yennyini ye n'abasembeza. Era ng'akuwa n'ensonga. Mukama teyajjirira abalongoofu. Ate abalokola obulira bakyenjiri. Olina kubuulira batannalokoka bano ababuze b'osembeza. That is what he did. N'atandikiriza mpolampola. Singa Katonda amuwaddeyo obulamu ne bweyongerayo. Obadde oli awo abadde anaatera okuleetera ddala abazannya firimu zennyini munda. Kubanga abadde agenze wala. Kitegeeza nti omuntu gw'akyakuumiddewo either onyumirwa komedi oyo nga yakutwala mu church ng'omulamwa gw'okutendereza Katonda waguvaako kiba gy'oli. Kati yo batomuvunaana akikuteereddewo kyonna n'okitegeera alina amagezi otegeere ate alina osigale ng'obuze. Nze bentenda abasinga obubi ate bibana bakyasigaddewo. Katonda baawadde omukisa ogwetereeza n'ogutereera n'endiga ezikyabulira mu mbeera y'emu. Kubanga oli abadde ababuulira ekituufu ekiriwo. Era abantu bwe bati bwe bavaawo abakyagoberera abasumba bandibadde ate bayongera kutya nti bwe waba nga wabuzeewo akyasobola okubakoonako ku nsolobotto nga babula. Tugenda kukola tutya? We've remained with only one pastor according to what I think. And that is Pastor Male. Ye Pastor Joe kuvaayo abagambe nti akino nedda. That is Pastor Male alone. Muve kubana abavaayo bamodo najja nti naye tandise okuwa na Bobi Wine because alaba Bobi Wine atrending. Mutunuulirenga ebintu abantu bye batambulirako ne bye boogera ne bye baliko. Nze neewunyiza nnyo ba pastor okuba nti basuula ekigambo kya Katonda ne badda mu kulokota omuntu amaze okufa. Kitegeeza ndi amaze okufa naye ate ne church muli mu kugikuba. You're all in the same business. By the way, zonna business. Oli wadduuka ly'otundira Nansana leko weka wala naye atunde. Alisa abaana nga bwe mubamenye nti alina bangi musuubira bo bagenda surviving batya mwagala ate baje batandike kulumba ku church zammwe. Olaba oli alina omugwa ayamba
male simani ono Senyonga ayina omugwa ayamba yamufudde ensonga tuyina yiga junior bamuleta era yiga mama we ererere how many things gwe olowooza nti oyo omusajja ow'okubiri oyo Senyonga buli kyakola kiri perfect gwolowooza singa bwe kyakuma ky'abantu ne babeera independent bimeke bigenda ovaayo mu kyaki eyo. And again, waliwo essomero erisookerwako lye muyina okumanya. As you're planning, you're thinking of helping abaana baani bayiga balese. You might never know nti wiiki eddako oyinza okuba mu abo abagenda. Ng'ate abayiga bano abasuumuseemu ng'ono omulenzi agenda osikira kyaki. Ng'ate be bayinza okuyamba ababo. So, ebigambo mubeere na bitono. Wabula mubeere nga mweyambisa okuyiga mu buli situations. Katonda tabaggyeko yiga nti abataasizza. Lyakutte lye mugenda okwata era kwe lwe lugendo kwe tuli ffenna. Olwo lwe lugendo kwe tuli ffenna. Ekimu ku birala by'olina okuyiga nti opulaninga ne Katonda apulaninga. Nabagamba endagaano y'okufa kuba okufa is a fact of life. Gy'otoyina ky'oyinza kukyusa y'endagaano gye tumanyi gye tutamanyi. Oba twasayiningisa binkumu oba twawandiika na kalaamu Mungu y'asinga okumanya kubanga it's an agreement between our souls and God. Kitegeeza ki engeri gye tutali mu bwa Katonda tetusobola kulaba kiri ku ndagaano oba twawandiika oba twanyigako binkumu naye ate twekakasa nti Katonda yatuwaako yatusunirako ebiri mu ndagaano n'atubuulira nti okufa temugenda kwawukana naku. Ffe mu Busiraamu atugamba nti teriyo mwoyo n'ogumu gugenda kuwona kukombezebwa ku buwoomi bwa kufa. Ekitegeeza tupulaninga nga bw'okyatiisa twafunye amawulire amalala ag'okufa kw'omukulu ono Shabani Bantaliza ow'emmundu essatu. Yatugamba mu mbeera yonna tebasobola kuwaayo buyinza. Bakyaliwo emyaka 7. He counted himself amongst ku myaka egyo 7. He was a part and a parcel of emyaka 7. That is why he told you he was still fit and he had 3 guns as if he could operate 3 guns at the same time. Webuuza malayika yatuta omwoyo gwe emmundu 3 zaabadde luddawa oba gema wasasi mwagawuliddeko nga gugenda nga bagezezaako okukuba ku malayika. La tamushi fil ardi malaha, totambulanga ku nsi kuno na malala. N'oyo naye abadde mubatiisa abantu. N'olengera omuntu nti yeetaddeko price tag nti tetuwali oli yagamba nti Kyagulanyi tasobola kufuuka president okuggyako nga nze mmaze kufa azifu kizibu. Gwe ng'olinga agamba nti okufa gwe kizibu. Oba olabanga gwe olusozi nti oli lusozi tosobola seebengerera. My dear, it is just a split second that you can lose your life. We've seen people ababadde bagenda mu mbeera yonna. Mu mbeera yonna nga tesa ine eby'amaanyi nnyo ayina pulaani ez'amaanyi naye nga opulaninga ne Katonda apulaninga. Mbasaba tufune ekyokuyiga nga bali mu struggle mu kintu kino. Abankulu bano instrument gye basinga okutambulirako ya intimidation. Kutiisa. Era statements bwe bazoogera mulabanga ezitasoboka. 1, it is naive and a sign of ignorance for a trained soldier of an army claiming to be a national army to come out and usher partisan statements just like the likes of Bantaliza ono kati yazedde usimande okuba okufaanako kulinga misinde gyalire ono bwafubutuka bwati emisinde bwaddukako ekitundu kye ng'agabira munna kati. It is funny nti ono lwafudde there is another one, a brigadier. The other one was a colonel. But you can look at the ignorance escalating in ranks. You look at ignorance escalating in ranks from a colonel's statement to a brigadier's. Kubanga bano bagundi bano abawagizi obuwagizi bawalala ne bwayogera
wonna wagwagwa obalinganga butititi obukumiriza enku mu kyoto obwakisa ekisike naye ono naye yavuddeyo n'agamba tetuliredde kuwa. You look at the man himself, newankubadde you can't judge a book by its cover, but when you look at him, what can he do to prevent change from happening? Ngoyo bwali buyabadde ayogera. But these are people who want to appease their boss. Ndi naye yakozeko ku statement. Mwe mulabanga ekintu ekyangu, you are arguing here with the kids bana abali ku gundi abali ku social media abakola bu live abateka abajja batambu bazoganye mu zi live zetukola nachi abo be mwali mutunulako namulabanga bibafunira ku gundi naye nabo bolaba basula bamutekeyo yakulire ngambye Masaka alinganga ataliwo. By the way, all along mwe mubadde mwali muwulidde kulinnya lye Deusi Sunday mwali muwulidde kulinnya lye wabadde yamanye ekifaananyi kye. But because now they know that if you want to be heard, if you want to be seen, just mention anything ekiyinza okuba nti kiyinza okuzoganya ku bantu ba people power. Mwaba people power mbagambe ekintu kimu, gano maanyi g'abantu ate abantu be basinga obungi omuwendo gwammwe muguwe ekitiibwa. You just need to ignore such things. Lwaki? He doesn't speak with authority. Sinti mumanyi tyategeera kyayogedde kye kyamagezi kubanga eyo statement omusirikale nga ayambadde ne uniform y'amajenga is a serving soldier n'ajogera emuwangulira ekesi ya treason. One, tali meant kuba partizani. Ekirala, singa bwe kyakumakya ne bijja otherwise, where does he expect us to look? Wasuubira omukono gw'amateeka okutunula eri omuntu asoose okulangirira olutalo ku mukulembeza abalangiriddwa because they are meant to salute and serve. Amateeka gwe galeese. Eno wingi yaabwe ekozesebwa bukozesebwa kukuuma ddembe. And by the way, amagye gaffe ng'oli musirikale busirikale owa UPDF nga bwe mwagala okujogera. But ekituufu nti ejje lya NRA. Mwe musobola aba NRA batuufu because baliwo kukuuma ono mukulu yani oyo erinnya no ligenda linkalubirira nja kutendewalirwa ate mutekeke erinnya litali lirye. But Museveni nga bwe tuze tumumanye ebbanga lyonna oyo gwe baliwo okukuuma. So when he ushers statements like that, no problem. I know kuchimanya nti when we come in as the people, these people are turning into rebels. Why? They are going to fight our will. That is why even their party retained the name National Resistance and Movement. What are they resisting? Yet they are the ones in power. Besides the will of the people. Kati njagala kumubuulira oyo omukulu ndi singa bukya kumakya ne tukwata obuyinza. He's amongst those people abaliredde okwagala okulwanyisa government eberiko ekyakiyogeredde yekka. Naye ekigendererwa kyabwe kyakwagala kusanyusa mukama waabwe. Awo nawo ninawo essomo lye nsobola okumugamba. It took Museveni 2 hours just okuwanikayo ka post nti ntegedde nti Shabani Bantaliza yafudde. Yet abasigadde mu ffe twategeeredde mu ddakiika ezisooka 5 kyatwalidde Museveni essaawa 2 okuwanikayo ka post nti ntegedde Bantaliza yafudde. So nga ate Bantaliza one we yayogerera statements z'abadde ayogera nga akyali mulamu, we yamukubirirako ku mundu nga bali mu nsiko. Byonna abadde abikola kumusanyusa era abimukoledde bulungi nnyo. Naye ye kimutwalidde ebbanga lya ssaawa 2 okumujjukira nti naye abaddeyo muntu era yeetaaga okubaako kyayogerwako. But Museveni posts everything n'omuntu amuvumya obuvumi amuddamu mu bwangu n'omusinkana nga yengejinga n'abaana abato abalinga bazzukulu be. Naye ono abadde alowooza nti amukolera amusaavinga era ng'alowooza buli kimu. Nina emmundu zange 3 mu mugundi akujjukidde bw'atyo. Same applies to you abasigadde era bw'atyo bw'ajja obbajjukira. Tolowooza nti byokola aba akulaba nti ategeera kyamanyi ti olina kyokola.
mwe mulotunulire abamukoledde bagezezaako sasula kitutte ebbanga ndi some people would have come out and appreciate bana abantu abamu ababakubye the likes of Seka Gugwa gwe okutuuka okulowoozaako bagambe nti akuwe okuba deputy ambassador wa Saudi Arabia ate simanyigo kubanga si mutwego it is not anything kyogenda okola ekirepresenting eggwanga nebye bakutumye toyinaako kyomanyi kyosobola kukola naye oweereddwa posti kubaako wewekweka lwakuba nti abantu bayitiriddwa okukuba especially ku social media era webaze ne gundi nani ono musajja mugaati gwa bata munyagwa okwo kwe mujja abasigadde tojja kufuna he just forgets you ngabo kimaze okugwa bantalizo oyambye era aba family ye mugenda mujja kutuna nengera temusuubira kinene bwe mma mwagala okakasa mugende mutunulire family ya Biga mulabe bweri n'abalala abazze bagenda ababadde abasajja ab'amaanyi mugenda kubalaba embeera gye balimu family zaabwe ze baaleka bali batya he forgets you there and then ulunga kiwedde naye ono amukoledde ne mukufana amukolera afiiridde mu kiseera kubanga endwadde ebadde emutta ebadde eyamuse abadde nayo okumala emyaka people not just temulaba nti bazimbuluka buzimbulukusinga abaje endwadde zibazimbulukusa si mirembe si kugejja nti bagezze oli bwazimba mwe mulowooza agezze naye afiiridde mu kaseera Museveni we yeetaagira abantu abafa abavaayo ab'amaanyi endwadde we mutwalidde so that asobola okuyisizaawo propaganda we owa COVID era wano buli agenda jukira twamubanja nti twagala tulabe ngatta ku bantu b'ab'amaanyi kati okuteekako COVID ng'omaze okufa tekiyina nnyo makulu tekiyina njawulo naye gwe omuyambyeko okusigala ng'akyalwana you fought the war the battle nosigala ng'omunwanira ne bw'omaze okufa osigadde omunwanira because those people abasobola okuyamba n'akola ki n'asigalawo ng'akukolera ne bw'aba afudde kati afuna figures ng'ezo ne bamutuuma nti afudde COVID but the man had his diseases ezibadde zimubala embirizi all along right now bakyabala kiki kye bagenda okukozesa and believe me soon or later the Electoral Commission is going to come out with very big numbers of its employees abamadaala aga wansi nga balwadde COVID. Majority of them are going to test positive. Bino byamwala bakola recruitment ne babawandikira ne bayingiza bangi nnyo tebabadde discriminative by the way this time round nga bali recruiting abantu babalazenga ababawa ne babaleeta ku mirimu but soon or later ekibiina ekigenda okubanga mu gundi za institutions za government ezigenda okubanga zisingamu abalwadde ba COVID egenda kubeera Electoral Commission ku mitendera gyonna mu bitundu byonna gye balina abakozi baabwe egenda kubaleeta nga balwadde ba COVID. Lwaki bwe baleeta sente za vaccine amalwanga aganakkiriza vaccination Uganda yali emu kuzakkiriza ebadde enoonya Museveni anoonya and by the way it was a timely statement ndi sente ziba zaakavaayo Burundi kyejjezikwate konge ezikkiriza Museveni we yafulumiza statement egamba nti ku sente ku nsonga ya sente bana Uganda mugenda kufa bangi temumanyi Museveni nti ayogerera mu ngero ayogera kino ng'ategeeza kiri omugezi naye ekyalina takweka bintu bye wala abikwekamu ebyo ebigambo byennyini byaba ayogedde yabagamba nti awali sente mugenda kufa bangi believe me kino nkibagambye lwaleero naku z'omwezi ziri 28 mugenda kulaba Electoral Commission ng'erangirira abakozi baayo abasinga obungi nga balwadde kubanga they recruited people basobola okukozesa bagenda okukwata nti babateeka mu quarantine centers bagenda bakuba vaccine gye bagamba nga vaccine akatego k'okukwata abaana babazze mu masomero muba temwategeera baba baakagamba abaana baddeyo ku masomero ne babagamba mbu abasomesa 13 batestinze positive ekitegeeza nti ne mweyo kampu kati basindiseemu ki elements z'obulwadde
abalinzeeko bagenze kati wiiki tugenda mu yokubiri bana avanga babagamba abaana balwadde abasomesa signs zazze bannange okujjako omuzadde ngo yena tubageme bwe muna agenda ogema abaana bamwe what will end up nti abaana abasinga bagemebwa nga balinganga bwe bagema abasirimu abasinga obungi bagenda kuba balwadde. The man wants to get hold of the money by vaccinating the people. Naye bakuinjectinga kawuka in its dormant state kamale katuke mubiri go kabeera active nga bwe bakola ku basirimu nga bwe bakolera ddala ku basirimu bwana amaliriza era asobola okuvaayo abeetondere. Ekyokuyiga ekirala ekibadde awo mu kufa kuno nti mwe ababakanga n'olowooza nti oli mu mbeera mbi tosobola kubaako kyomukola era akuteereddewo n'ekigamba nti okujjako nga nfudde kyekisobola okubataasa. Katonda asobola okumutuusaako okufa mu ntuuka yonna yonna nga naawe bw'asobola okukutuusaako newankubadde ye aba akugambye nti alina obusobozi obusobola okukutuusaako nga ye mu mukono gwe naye Katonda asobola omukukwatirako. Ekitegeeza mube bagumu. Eno struggle gye tulimu Katonda yagiprotectinga eriko ebyawandiikibwa okuviira ddala nga Yesu tannabaawo. Ebyawandiikibwa ebigigoberera weebiri okuviira ddala nga Yesu tannabaawo. Ekitegeeza mubeere bagumu mwe musigale nga mutunuulidde ekintu kimu ne bwe mulaba nga b'amaanyi ne bwe musuubira nti tebajja kukukyuka bajja kugenda. Teri asobola kulemera ku nsi nga naffe bwe tutasobola kulemerako. Nga bwe tutasobola kulemerako nabo tebayinza kulemerako. Gwe ky'olina okumanya kiri ekintu kimu nti kati enjawulo gye tulina wazuukusa obwongo otandise okulaba ensonga mu ndaba gye ziteekeddwa okulabwamu ebisigadde bireke. Nabagamba luli nti babagamba tebabatya naye bavudde mu kutya mu abantu aboogera abavaamu ebigambo abatambula ne bakola batya kati batya n'ebipande bya Kyagulanyi. As they fight with the police okubijja mu kibuga police yemu yewerekera ebya Museveni nti babitimba. And you saw there is a video etambula bagamba namungi w'abavubuka BNRM. People paid but I doubt oba baweze wadde 40 ngawe batambuze ekipande muwa police yefudde nga abayimiriza talina kyabakolako. These are the very people who came out with all force and power okulaba nga bajjawo ebipande bya Kyagulanyi. Naye mujjukire Kyagulanyi osobola omutimbula mu kibuga ku street tosobola kutimbula Kyagulanyi mu mitima gy'abantu because Kyagulanyi nga Kyagulanyi takyali Kyagulanyi omuntu. It is an ideology now. Kyagulanyi is just a symbol of that ideology. So ne wono olwana okukola otya kino tekikyasobola kuvaawo kyaggwa. Gwe gamba omuntu wo nti embeera eri bweti ne bweti ate kyegamba ennyo nga bw'okigamba banno singa kukyegamba. Gwoba ogamba abantu nze emirundi gye nsobola okubagamba nti ekiseera kye kino tulina okuba nti twebeereramu tulina okwenunula ate kirina kuba nga kiri mu mikono gyaffe ffeffe nnyini nga tetutumye bantu balala basigadde bajje nga tumaze kwekolera. Emirundi gye nkibagamba tegiwera mirundi gye nkyegamba kubanga nze muli kyemba nkola nsooka kwegamba ekyo. Kino kyekiseera tekyali kudda mabega mu mbeera yonna. Uganda tugenda kwenunula ate tetugenda kusaba muntu mulala. Lwakuba tumanyi nti kino ekintu tukyetegekedde okumala emyaka mingi kitegeeza buli siteepu gye tugendako eri very well calculated. President Museveni ne banne baali bamanyi nti abantu babamalayo buli kimu kyaggwa. Right now beewuunya kimu kyokka nti asobola ozoganya okubanga yes abalabye ekitangala tukirabye naye sife nanti twanyikidde beba nobola abantu beba bazoganyamu nti nupo tugenda jija bagamba waye ntiddemu ze kangende independent yayingira naye nga tannaba kuyingira wholeheartedly. Abalala bayingira n'ebigendererwa byabwe nga baagala kuyitawo. Era a very good sign
nti omuntu ono tayagala kununula gwanga wabula abantu anoonya mu ngeri gyatuuka ku keeke ya gwanga kyekimujja waabadde obutekkiririzaamu olw'omuyaga ogubaguze n'abuuka n'agamba nze mpise wano. Era eyo yenkola munnayuganda alina amagezi agategeera era agaagala okwenunula wojja okusinziira omanye nti bwe tuba tulonda nga tutandika buli wosisinkana ambuleera oyo yakyali ku mulamwa gwe tuliko, kubanga ambuleera ye yajja protecting ekigendererwa kyaffe olw'omuyaga ogujja n'omusana opereketya n'enkuba namutikwa twali twetaaga manvuuli, kubanga byonna byonna bitagetinga ffe. Kati oyo awanise manvuuli olina okumanya nti yali ku mulamwa gwa Uganda empya. Uganda empya tefaanagana na Uganda eno gye mulaba. Eno yakweddaabulula gwe tugenda okufuna kye bayita obwetwaze obwannamaddala, the genuine freedom or genuine liberty. Nga tetugenda kufugibwa bantu buntu bano, so nga tugenda kuba tufugibwa mateeka g'ensi yaffe ge tunaaba tuteese. Nga tetugenda kulowoozebwako nga balonzi wabula ng'abantu ba stakeholders mu ggwanga ng'ate twenkana ne bannaffe. We tugenda okufuna obukulembeze obuwuliza eri abantu, kubanga abantu be babatuma. Tuleeta babaka so si bafuzi. Ffe tetutwalayo bakiise mu paalamenti wabula tutwalayo ababaka betutumye nga batwala bubaka bwaffe, ng'era ne kyebajjayo nga kibaako ng'ekiteesebwa balina okudda gye tuli. Baganda bange, kino ekintu tukitegeera olwaleero. Tosaba mukulembeze anoonya buyinza manifesto, ogwo si mulimu gwe. Ogwo si mulimu gwe. Amakulu agaali mu consultation ge g'omukulembeze ono ayeyegwanyiza obuyinza okujja n'atambula n'abatuukamu ne mumubulira ebyo bye mwetaaga n'abiwandiika, manifesto ye neebeera nga eddamu ebyo n'engeri gy'agenda okusobola okubituukirizaamu, nga mutemera wamu empenda nga bannansi. Eggwanga likula abantu nga mwenna muli active mu nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Bwe kibanga musazeewo okwekulembera mu mbeera nga abamu temwagala kubeera active, abali active bateekeddwa okuba genuine, so that abatali active tebafuna budde bugenda kubabuuza nti kino nga tekyagenda bulungi, kino wakisuubiza bwoti nga tekikola. Naye mulekerawo okubeera nga mubuzaabuzibwa, people coming out with very very good edited and designed manifestos. Aleese ka booklet n'akawandiika. Fena toze tugoberera Mwami Museveni 96 yaleeta manifesto, 21 n'aleeta manifesto, 26 n'aleeta manifesto, 2011 manifesto, 2016 manifesto. Ku ebyo byonna njagala mumbulira ani ayinako kye yali alabye nga kikola. Byonna nga bwe mwogera. Yaleta munabagagga wali mumbulire muntu ki one individual omuntu nga yakubuziza njagala ombulire individual asinzo benefiting ambona bagagga wali, if it is not Sali Musale. A man who came out and declared it na lwalo obulwadde bw'okukwata sente obw'okwayalinga wealth, obulwadde bwamukwata in that he lost his shape, he lost the sense of direction, he lost whatever he had. Nasigala kukuyayanira sente as if bagenda muziika nazo. These people go to an extent ejjawaba naku so that yasawe bibi. How much are you going to acquire to feel satisfied? Omusajja bali bamuyita Alexander the Great. Yawamba nnyo, yali munwanyi w'amaanyi nnyo, yawamba ebitundu bingi nnyo. Era ne bagaziya nnyo Roman Empire. Naye yali kunkaro w'amaanyi. Olume lutuuka lumubala embiriizi. Akakasa nti mbutuufu luno olutalo lw'endiko ne Walumbe sigenda duwangula. N'agamba abantu be abaali bamwetoolodde
munkole ey'okulama era we mutegeera nti okulama kwava dda. By the way, okulama tekitegeeza nti ogenda kufa, naye omuntu yenna alina amagezi olina okumanya nti okufa kugenda kujjira anytime ate tekulaga. Okujjako eri abo Katonda baba asimye n'amuwa obudde n'amala ebbanga ng'alwadde, Katonda bw'aba akwagadde asobola okukulwaza n'akuwanvuya n'osobola okwenenya okufuna akadde akenenya. Ate era bw'abeera takwagadde ng'olina ky'okoze ekikyamu ekimunyizizza asobola okukulwaza ebbanga eddene so that ova ku mulamwa n'obula ku ssaawa esembayo. Byonna buli kimu ky'olabamu na advantage kiba ne disadvantage. Naye omusajja ono yagamba abantu abaali bamwetoolodde nti bannange nti bwenfanga nti mbadde nsaba nfunire casket naye ng'emikono gyange gijja kuyitamu era emikono gyange mugiyisangamu bwe muti ebweru ne mugiteeka ebweru wa casket ne mujanjuluza nti ye nagamba njagala mufuna abasawo abasinga okuba ab'amaanyi mu nsi yonna abasinga okuba abakugu be bagenda okubeera nga basitudde casket yange nti ye n'abagamba ekirala mu ntambuza ebibuga byonna bituwambye nga abasawo basitudde casket bagenda bagyetoololeddeko kikale bamubuuza amakulu agali mu bintu ebyo n'abagamba nti ekinjagazisa abasawo yabateerako n'ekirala nti ebintu byange byonna byendese mubiteeka mubiparedinga nga ne mulaga abantu. Naye yabagamba ekintekeseza abasawo okwetoolola casket yange nga mu ntambuza, njagala abantu bategeere nti siremereddwa kufuna bujjanjabi bw'abakugu, naye essaawa bw'eba etuuse ey'okufa tewaliwo kisobola kuyimirira, teri mukugu asobola kuyimirira wakati wona kufa. Tye n'agamba ekirala ne mali yange ekiginteekesawo bagiparedinge abantu bategeere nti saavuwadde nti ensonga lwaki nfudde, naye kibadde kiseera kyange ekyokgenda. N'agamba lwaki nteeka emikono gyange ebweru, njagala abantu bategeere nti ngenze nga bwe najja siina kintwalidde mu mukono gwange. Egyo nno gye gimu ku misomo ffe ate mu Busiraamu gye batusomesa egy'amaanyi ku kufa era omuntu byateekeddwa okupiikingawo. Kati mu mbeera eriwo tuteekeddwa okuba abeegendereza ennyo buli lwe tutunuuliranga ng'omuntu atuvuddeko n'afa, n'opiikinga ebyokuyiga bingi, n'otegeera nti guno si muzannyo wabula kintu ky'amazima. Kisobola okutuuka ku muntu yenna ow'amaanyi n'omunafu, kisobola okutuuka ku muntu yenna n'atali mugezi, kisobola okutuuka ku muntu yenna oyo Katonda gw'aba akoze eki akigeredde. Okwo nno kwe bayita okufa. Essaawa eno bangi bannaffe buli omu kwamutadde mu mbeera gy'alimu. Bw'otunuulira posts ezitambula ku social media ezisinga obungi ziraga jubilations, especially ku kufa kwa muganda waffe Shabani Bantariza. Lwaki? Ekyo kirina kikikulaga nga ggwe omuntu alaba. One, you expect nti omusajja ono akosezza abantu bangi nnyo nti okuvaawo kwe kufuka a sign of relief eri abantu. Essomo eriteekeddwa okugenda eri n'abantu bano abalala abakola ebimufaanana oba abali mu kategore y'emu nabo. Mukama aba akuwaddeko ku kifaananyi ky'ebyo ebyefaananyiriza ku bijja okubaawo ng'ogenze kubujja kuba tuliwo gwe kulaba. Eri bannaffe abava mu famire ezirimu abantu bano, nammwe muba n'essomo ery'okuyiga. Ekyennaku kiri ekintu kimu nti abantu bano balese abaana. Bw'obanga gwe omuzadde gwe obadde okola effujjo nga ku mugongo gwe kwe kutambulira effujjo eritulugunya abantu, ate osuubira abaana bo kutambulira ku ogwo omugongo, do you think obalekedde ekintu ekirungi kina? Bagambe emabegako luli nti abantu bano bakotogezi tebaagaliza na baana baabwe, kubanga bw'oba oyagaliza abaana bo olina okumanya nti olugendo lw'entambula nze ndutambuddeko ekisinga obunene, naye waliwo abangoberera
benandyagadde batambulire mu mbeera ki. Selfishly bo balowooza nti basobola okuoppressinga majority ne bakuliatinga atmosphere ennungi eri abaana baabwe, which is totally wrong. It's a miscalculation. Ekintu kitandika mpola mpola nga abantu bajubilatingira ku Facebook posts, social media posts, but believe me, je kijja mu maaso jubilations zijja kubawo mwewunyi. Ate mumanye nti bwe kibuuka generation yammwe ne kidda ku y'abaana bammwe gujja kujabagira. Oba oli awo oyinza okwekanga nga bwe banaatuukira okugenda n'omukisa gw'okubazika gujja kuba mutono. Mujjemu ekyokuyigamu ekyo ekintu, temulowooza nti kitambula nga mu bwe mulaba bwe kiri. Because as people are jubilating right now nga bakozesa posts ze bakola ku social media, embeera yeeyongera kuba mbi. Nze nabagamba, I'm not a prophet of doom, but I will always tell you the reality. Oli kyatayagala kugamba kutunozaamu okitegeere. Banji mwandisuubidde nti omuntu ajja kusaasira, naye abantu batuuka ku mbeera nga mubatulugunyizza. Omuntu n'atuuka okutunulira omwana wo ow'omwezi ng'amulabira mu kifaananyi kyo ng'obukyayi bwakulinako bw'alina ku mwana wo. That is exactly where you're putting Ugandans right now. Oyo bantaliza nina kagundi ke nazizza akagundi yali amubuuza Ssemujunganda. Namugamba tojjukira musajja gwe watta ng'oli museemwayi, ng'ogezaako okumutwala emulago n'afa. Nga bibe naona yefuula atakyabajjukira. I'm very certain right now kati alabika yatandise dde okukwatagana nabo mu nkubo ze, kubanga biri byakutusookayo busoosi, oli akusookayo busoosi. And believe me, bwe luba lugendo lwe tutamanyi nnyo ntambula yalwo nga bwe lutambula, gwe yisa omuntu wano obwo byakusookeyo. Bw'obanga wano wasooka kola mu gym nga bw'olaba abasobbi bwe bali nti yasoose kola mu gym, ayinza osanga byasindika yedda nga bo kati kye baatandikirako. Oli atereeza butereeza bibadde mu bulamu buno bw'asoosera nti owaayi omusajja oyo yantulugunya lwakuba nali sikoze ennako, tiye kati nze kanyeezeyo kankole ennako zeeno. Ate bagamba omukulu takulira mpya bbiri. Kyolina okumanya endege tevugira mu mazzi. Ojja genda otuuka eri nga byawukanamuko ku byeno ku nsi, ng'eyakusooka yayina kyayinza okugukako. It is very, very certain. Nze nina nange okukkiriza okwo bwe kutyo. Ngamba sisobola lemwa wano omuntu n'ontulugunyiza no ku nsi, nenkusookayo eri Katonda bw'akuyamba nenkusookayo. Don't expect me to be mu mbeera y'emu. Nange obulamu mbuyiseemu nga ntereeza ensobi zange, nina byenzize ndaba. Kuba buli muntu wenna wooli otuula n'ogamba nti naye Mukama Katonda nanzizaayo mpaka mu mwaka bwe guti. Ekintu gundi negundi sandi kikoze. Abantu gundi negundi sandi kolaganye nabo. Gundi negundi atabo sandi basubiddwa. Because life is all about making mistakes and correcting them, learning from them. Singo boyagalo gifunamu. So nga tutandika obulamu buli obupya, gwe gyoba osindise munno, making sure nti olowoozaayo, kubanga naawe togenda limwa kujjayo, ogenda kujja eryo lyekkubo ogenda dikwata. Kati bantaliza abantu babadde akudaalira yabakanye dda nabo, tetumanyi oba asoose kwani oba yasoose kwani oba asanze nga bano abagundi abalwa amayuba abakoze akagurupu akagenda okulopa kaka akatwala kaka mu gundi mu mbuga. Mulekerawo okutya abantu bano. Lwaki? Ekiseera nabo kibaweddeko nga naffe bwe kitugendako. Nga bwe kitugendako. Ensonga lwaki olwaleero nagambye tetugenda kutunula walala wonna. Let us look at death and the lessons we can pick from there. So for those people who are trying to threaten our idea, bambi gabalimbye, you think ekibonerezo ekisingayo gwe kyobadde osubiranga ekibonerezo kyoyinza okutukola ekyamaanyi, the only thing kyoyinza okukola nekikuleetera ku impact kwandibadde kufa. But we are very certain, nze nkibagamba bulijjo nti okufa tekulemwa muntu. Teriyo muntu alemwa kufa ne bw'oba oyagala nnyo. So let us
do what we've been doing. We should continue doing what we do best. Believe in what we believe in. Profess our profession. Mwajja kulaba. Kino ekintu tukiina era tugenda kukiwangula. The mission is 2021. The commencement of a mission is 2021. Bana abantu bemulaba beemalamu. I looked at a post principal about news gundi ya New Vision. Post za New Vision ezenge tukolako. Abantu bana abasinga obungi bakola ku savinga minimo gyabwe. Olwokuba nti professionalism yabuli waffe. Fe bigambo ebisinga just nti tubikozesa. Ula dictionary meaning. But I told you nti Uganda tulina obulamu bwa mirundi ebiri. Tulina obuli theoretical n'obuli practical bwe tulivinga. Mu buli theoretical eyo yonna yonna gye ebiriwo ya professionals nina degree mu kino nina kino ethics bazisoma naki. Naye byawukanamu. Kyova olaba, it is very rare for a woman to secure a job without being harassed sexually. Era kyatandikira eyo nga mu posi ez'amaanyi gye balwanira kyagenda kikkirira kati ne max bazinoonyeza ku buki. Bazinoonyeza ku buliri. Points genda ku university institutions ez'amaanyi bazinoonyeza ku buliri. Kati embeera yeeyo gye tulimu. Expect anything from these people. They can publish whatever they think can save their jobs. So, when you question, just cry for one thing, is that the country lacks integrity. Its majority, the population, lack integrity. And that is exactly what Museveni fought. Very many things that Museveni has succeeded in. And he succeeded in eradicating integrity in the country. Abantu abasinga obungi balowooza ku kikwekyo kyafunamu essaawa eyo. Ak'obuntu kaatuggwamu. We've got a very, very prolonged period of education acquirement that you undergo. The system of education that lacks knowledge. We respect so much a person that has seen a lot of blackboards. But what do we pick from there? Majority is just being fluent in English, a foreign language for heaven's sake. But when it comes to knowledge to be acquired from the education people go through, we are not even close to negative. So expect anything from them, and you would only be surprised if they do otherwise. Nakuwalirako oyo yenna akyayina essuubi mu institutions ezo. Yekka gwe nakuwalirako. Omusajja yabawamba obwongo ne balowooza, some of them by the way balowooza n'okulowooza nti Museveni is a semi-god. Tuvola waliwo abantu abamu nga bagamba bannange ono omwogererako Museveni aba akuwulira buli wamu ayinawo abantu. Ne bw'anaabeera n'abantu buli wamu, ekiseera kye nga kituuse kijja kutuuka. Abafuzi ebbanga lyonna ng'abantu tebakimanyanga nti Museveni teyasoma. It is now
that we can come out brilliantly nitugamba ntitwekakasa ndi Museveni teyasoma, which is right. Kubanga bwe bamutumye ebimwogerako biraga nti yasoma, atandise kwemola. Omuntu eyasoma ayogera bwogezi kimu bibiri ng'akwata muki ng'akulaga mpapula. Naye omusajja talinaako kyalina ku byonna, ne bwe tunaabimusaba essaawa zino. Nabagambye nti mwana agenderera okwagala okwenyigiriza ajja kuvaayo ne paasiripu ng'eriko erinnya lya Nabweteme. Tebahabulwa Nabweteme. Yamugamba nti Nabweteme ng'ate lyali ly'Abaganda ly'abakazi ng'agamba nti anti omanyi bwe twali tuweewandiisa mu kiseera ekyo byaliko ebyagenda balansi, kati abalenzi baali baweddeyo ate nze nga njoyininze leeti baali baakango beegindi, kyova olaba nga nakozesa erinnya eryo nsobole okuba nga ntuula. The man didn't go to school. Masomero baamugoba nga bugobi. Ate era mutunulire kyotegeeza yeye yavaamu single-handedly mu family okuba nti asobola okusoma n'amalako nga bonna abasigadde. Kubanga nze gwe nalaba asinze okusoma mu family yaabwe gundi nga bweri. Abaasomako bali abantu aba ne batuula ku bibuuzo ebitegereka nti bya senior 6. That is Salimu Sale n'omwana we. Era omwana we n'amusingako points yafuna 2. Kyekiriwo. Bano tebaasoma. The man has no papers. Tebalina bagenda zijja banoonya bwe bayinza okukaniikiriza egundi ajja kwetuuma buli linnya. Mpaka lwanakkiriza nti kale nze njoli kibaneti. Abantu batambulirawo. But the man has no papers. The man has no credentials. However, Electoral Commission ng'abakozi be abo nabo bagenda ku kigwako. Kubanga ffe twabagamba abaagala enkyukakyuka, the electoral process is a trigger that is leading us to an evolution. Ye manduso etutwala mu kwenunula. With or without papers produced, omutaddeko batomutaddeeko tugenda kwenunula. Tuwangudde tetuwangudde tugenda kwenunula. Tubbiddwa tetubbiddwa tugenda kwenunula. Aye amajenga bwagayiye because bangi nnyo kakati abasirikale batandise okutambuliza mu bantu. Basirikale bana balala batali bana Uganda bibatambulizaawo nti balowooze banaagenda okumastalinga amakulu. Believe me or not, this time around we are going in for a revolutionary vote, and we shall vote you out revolutionarily, and we shall win. Kino kye muyina okumanya nti ayagala tayagala ku mulundi guno gye bifundiikirira yagenda okwesalirawo enfundikira gy'ayagala okufundikiramu. Naye akatambi katuuse ku nzingulula. Ayina okukimanya. Eno mission yakwenunula. Bino ebisigadde tuwogeramu naye just tutwaliriza obudde ategere nti tuzannya omuzannyo gwazannya. Naye ffe tulinawo ekintu kimu ekitukuumye nti ssemateeka waffe atulagira ki? Ssemateeka kyalagira kye tugenda ogenda nakyo. Gwe tuusa obubaka ku muntu, tuusa obubaka ku muntu. Abana abatakkiriza abo mubaleke tebakkiriza tugenda banunulirayo mu butamanya. Otherwise mwebale nnyo. Mbagadde nnyo nsaba baganda bange mwenna bwe tuwangaalire bweru wa Uganda mujjukire nti Uganda ffe tugenda okuginunula, tetugenda kutuma bantu. Sente zeetaagibwa, twetaaga okubanga nnaku z'omwezi 3 president agenda kubanga akola nomination. So the nomination fee zeetaagibwa. Tweyiteeyitemu wagumbulizika abanako kawa munywanyiwe. Ffenna tukikole tukimanye. Lwaki kino si kyakusabiriza, but you've witnessed it for the past 3 years. Kyagulanyi is not working. Taina wakola. Ate tetutwala Kyagulanyi mu buyinza, wabula tutwala ddoboozi lyaffe.
kati ke kaseera tufuna omukisa naffe okussa eddoboozi lyaffe mu nsonga z'eggwanga twetwalira owaffe gwe twereetedde eddoboozi lyaffe lisobola okutuuka tugenda kununula eggwanga lyaffe ate era bwe tunaaba tumaliridde ne tutegeera kye twetaaga tugenda kufuna Uganda empya. Ebintu byonna mu Uganda empya kye bayita ekipya buli lwoba n'ekikadde oddira ku kikadde kw'ozimbira n'otereeza ekipya ng'olongoosa ensobi ezitabadde mu kipya mu kikadde ezitabadde mu kikadde n'ozissa mu kipya n'olaba ebintu ebibadde bitagenda bulungi n'obyewala mu kipya. Kati if someone would ask me how a new Uganda would look like, I'll only tell you that whatever you've been seeing going wrong in the old Uganda will not be given a chance to reoccur in a new Uganda. In all sectors across the sphere. So, buli kyowulira ng'okirabanga ekitagenda bulungi manya bibyo bye tugenda otereeza mu Uganda empya. Obikumenyero bimalayo kizibu, but I'm very certain omuntu akozesa obwongo obadde mu nsinga bino obiraba. Ensobi ze tutajja kuddamu zezo ze tubadde nga tukola kutuula ku mawanga gye tutudde agaatereeza emirembe gyago ng'abantu baayo beerwanirira ffe ne tulowooza nti ewaffe bantu balala balina okutulwanirira buli lwe mutuma abantu abalala balwanirira ebibuuzo nga bwe mwali luddawa nga tulwana tebiyinza kuvaawo. N'olwekyo okwewala ebyo tubeere abantu abayigira mu nsobi n'embeera gye tuba tuyiseemu. This time round buli omu atandika okusiba emigugu tuddeeka tugende tununula eggwanga lyaffe. Ekyoto International, Ekyoto Reloaded, Ekyoto ne Ekyoto TV is our YouTube channel. Subscribe to it, please. Mujja kubanga mufuna amawulire. Sometimes wabaawo ebintu by'oba olabye, you make your comments ku Kyoto. Abagoberera website yaffe kubaka amawulire. But if in any case you have something Kyoto tegedde, reach out to us mu inbox tusobola okubanga tukitereeza. We are here to serve you. Together we can. I do what I can and you do it. Mwe musobola okutambuza message eno ne yeeyongerayo. Fogwaffe gwa gikola. Naye kugitambuza ne yeeyongerayo kiri gye muli. Kubanga tugikolera kutuuka ku bana Uganda. I can't access everyone. That is why when take your video, it is open for you to do whatever you want to do on it. Gisalimu obutundu bw'owulira obusobola okujja kugundiza abantu ku WhatsApp naki message ebirenga etambula ituuke ku bantu baffe. Tukyalina akalembereza nti internet ekyali open. Kana ke kaseera ke tulina okukoleramu okutambuza ebintu bino ng'obudde bukyali, so that we banaagenda osalirako internet abantu bano videos zino bajja kuba bazirina ku masimu gaabwe ng'asobola okugiteekako najjukira ne bw'aba talina internet. So let us do whatever we can. Obuvunaanyizibwa kyokola kyonna liba ttaffaali ku kununula Uganda. Ate bwe tunaakyekolera ekyo Katonda kyajja okuwa omukisa. Mbagamba bulijjo nti bw'oteekamu ssente zo z'otaddemu ezo Katonda zajja okuwa omukisa kubanga tolina ky'osaba nga tekuli kusaddaaka. Ate buli saddaaka lwebeerako ekigambo kyo ggwe anyigibwa Mukama Katonda ayanukula mangu edduwaayo. Mbaagala nnyo bannange mwekumire ku mukutu ate era mwagire ne bannaffe abalala bonna abakola ebintu byebyo platforms zonna eziri ku nsonga ya People Power, especially comrades be mulaba nga basigadde ku mulamwa gwa People Power era nga gwe batambulirako abatukwatiridde ku kintu kino ekyokusomesa abantu bebo bye tuba twegomba. Platforms tezikyali nnyingi, tulina olujjuliro weruli lukola ekintu kyekimu kye tukola, tulina Fred Lumbuye akola kye tukola, webali bemusinomani baani ono bapengepenge abakola omulimu gwe tukola. Kakensa Media, please mwenywereze ku abo era bw'oba olaba ng'alina waawaba tulinayo bano mu Uganda empya n'abalala Map Media n'abaana abali ku ground ba Geno Sauda bano banuwa mutwe abo bonna Uganda Net mumumanyi omugana ngo wakakookolo mutambuze message gye bakola. Ate bwe mulaba ng'omuntu awaba, please reach out to them mubagambe nti kino kitujja kumulama tuterere bwe tuti lwe tugenda okuwangula
we also need to conquer this social media. Lwaki oli ku mainstream media gyali fika tubeere ku social media singa tunakiwa obudde mainstream media egenda kufa ensonga lwaki obalaba nabo balina social media handles bamanyi eno gye tuli akumata 10 mpeera bazereti please mudde mu mukalabi kwekali ku mikutu gyonna mujja kagoberera mbadde nze kusomesa ku kintu ekyo gye bunajjako edda bwe nabanga nfunyeewo kas gap nja kujja netesa nange kugombolola akumata 10 mpeera mission is 2021 Robert Kyagulanyi Sentamu is our president. Kyagulanyi Sentamu Robert as the arrangements of the names in a New Uganda for God and my country. People power everywhere. Nope. Akume.